bamugyeko anti buli ave bwe tubuuza muwambye osesa busese sebo sokubusanguleyo kidelitinga ekyo kakati batandika okukwatibwa kwa Kyagulanyi mwabadde mukusuubira mwali temukusuubira? Twali tumanyi ti gavumenti ejja kubaako byemukola naye considering the fact nti yatandikira Luweero ne bamukuba nnyo tiyagaasi n'agenda ne yeetooloola eyo yonna yonna gyayise nga tefuddeyo muntu n'omu. Baabadde bakuba tiyagaasi naye ng'abantu bagumye. Ne bwe batuuse Busoga ne muyingiramu ekyokutta abantu ne muyingiramu n'ekyokumukwata. Ekyo kyekyaleese sikafo kati ebunye mu Uganda yonna. Abamu ku bantu nga ffe we are highly traumatized olw'ebyo ebyabaddewo, especially nalabye omuvubuka e Busoga nga bamukubye amasasi naye nga tewaliwo mmotoka wadde emmotoka emutwala mu ddwaliro, nga baali ku kapikipiki bati nga olaba omulenzi ng'afa. He was dying. Ba relatives be bambi abakyala nga bakaaba era eyo gye bamuvuza omutwala saategedde oba bamututte yalamye oba yafudde. Nze wano emukono nakafiirwa abantu 4. Omu bamukubidde mu katale waakolera wennyini abadde atunda soft drinks. Abalala waliwo omwami omu abadde so close to me nga yajja n'ambuliramu ku bizibu bye ng'omubaka. Atugezaako tumufunira balooya bamuyambe kuba yagwa mu bafere. Abafere bamukolako omukwano ne bamubbako obukadde 7. Kaakati oba bamutambuliddeko ne bakozesa eno period oba it was by coincidence naye ne bamutta era twamuziise. Bamuziise jjo e Butambala. Waliwo ne gwe bakubye essasi eseeta ne ambulance yaffe ya community neegenda emuggyewo. Naye you can't believe nti abeera DU bennyini ne bakwata amayinja ne biraba bullets ne bakuba ambulance. Endabirwamu zonna ne baziyiwa, ekyaleetedde to lose time, omwana n'ableedinga to death kubanga naffe ababadde bagenze tuyambe batulemesezza. So waliwo omulala abantu bakutte n'omulambo gwe nga banyiize ne baguleeta awo emukono mu Stetson we bayita ku ssaawa ya mmeeya, ng'abantu bagezaako okulaga obunakuwavu olw'okuba nga babatta bwe batyo ekifamugogo. Okwo kwogattako n'omuvubuka wange abadde abeera kuno naye bamutidde ku mulimu gy'akolera e Kampala, young boy of 23 years ng'alese n'abaana 2 ne mukyala we Namwandu. So ng'omuntu nafunye ennaku nnyingi nnyo olw'ebyo ebintu ebyagudde ku bantu bange, ate nga ndaba tebigenda kukoma, bikyeyongera mu maaso, ate era nga nnakuwalira n'eggwanga lyonna kuba bassa abantu mu bitundu bya Uganda bingi. But bannayuganda kati bali under provocation. Oli ajja gamba nti
abo ba chirerese hooligans. Now let's stress this where it came from. Twawa Mwami Museveni amagezi bw'aba alaba nga obulwadde bw'amaanyi tuyimiriza okulonda tunoonye kubanga amateeka gabeera ne opening. Teriyo teeka litaliiko gye bayita exceptional, because we are human beings, we are not robots. Situation egamba tukyuseemu wano, so the laws are not cast in stone. Kati Mwami Museveni tumugamba, let's interrogate the constitution and see how you can stay in power nga wetu ensi nga bw'enoonya eddagala lya COVID. Naye yennyini nakkiriza n'agamba by July bwe tuba tetufunye, if the world doesn't get a breakthrough with COVID, by July it will be madness okuteekayo elections. Ne bajja mu parliament ne bagamba tewali crisis. Opposition, they are being alarmists. Tewali crisis. This has become the new normal. If you hear that this is the new normal, take as a commitment that we shall move within tusomesa abantu, sensitization, tugende maaso. The biggest problem nti obulwadde bwa COVID, government ya Uganda ebadde bukwatanga criminality. Mbu omuntu bw'aba naye nga bamusanga criminal, ng'olaba bulabi lwe bamunonye omutwala ng'olaba batwala mubbi, ne bamukwata ne bamutwala n'abantu be ne babayoola ne babatwalayo mu centers. So nga we are of the view ti ebyo tubijjewo, kisobozesa omuntu bw'alwala okuvayo amangu yeeyogere. Naye mba mugenda muyisanga prisoner amidst okuba nti mulwadde. Ekyavaamu tandika okulaba bu vidiyo bw'abalwadde mu malwaliro, bataddeko endongo bazina. Bw'olaba abalwadde b'e Italy nga bali mu buckets banoonya oxygen, n'olaba aba Uganda nga bali mu malwaliro bazina, ng'ogamba nti ffe tuli mu kusaaga. But then abantu kati batandise okufa, ebya COVID si bya kusaaga. So Mr. Museveni is not mad. Ate nga ye yagamba omuntu ateekayo akalulu kati ali mad. The religious leaders are keeping quiet. Yet this is not something we should leave to politicians. Eventually, two things. Obulwadde bwa COVID ne elections bifuuse military operation. We are deploying more soldiers instead of deploying more doctors, instead of employing more health workers, instead of picking on buildings. Nze nabawamu n'amagezi. Wane Mukono waliwo abantu bangi abaali bazimbye hostels nga baagala suza mu baana ba university. A lot of space. University nekyusa policy kuba resident students were not allowed to sit outside the university. Kati ebyo ebizimbe biri awo byerere. Ne mbayita mujje Mukono twogere n'ab'ebizimbe bino babibawe namwe mbawe ku ssente tukole mu treatment centers eza COVID. Bo ne bagamba there is no crisis whatsoever. We cannot declare a state of emergency. Everything is okay under the new normal. Kati teriyo kintu kiri unpractical ng'okugamba nti beera politician okuba olukiiko obeerewo n'abantu 200. Others will come bagamba oti mwe mugende
And the days are so few, 60 days. Maybe if we had 6 months, abantu balisobodde okugenda leero nasinkana biri n'enkya nadda naluli. They are racing against time. Kakati Honorable Kyagulanyi kwe kukwatibwa. That was a mistake. Even if it is a very big offense, bali mu summonings. They would summon him. Nibadane kuleto ndwagamba kyazi twakuyita kakati nebaganga bayita mu mateeka omubaka wa palamenti baba bagenda omukwata omala kubuulira speaker, so they would have gone through the speaker to someone Honorable Kyagulanyi. Or better still, they would have gone through the Electoral Commission. Kuba kati ye mulinako obuki obuvunaanyizibwa. Ebyo byonna tebabikoze. Balese force, mighty men, AK-47 guns, and it was clear now they were launching a war against not Kyagulanyi, but the citizens of Uganda. You send UPDF to police the country. You are in essence saying that the citizens are the enemies. A citizen can never be an enemy of the state. Chovola, but citizens bakolebwako police under internal affairs, but enemies army under the military, the Ministry of Defense. Negative bonna babitadde wamu nga nekisinga okweraliikiriza beba militias abali mu ngoye z'abacivilian naye abakutte muntu. Ekirala, tear gas to them is no longer an option. Bakuba live bullets zezo eziri mu kutta abantu baffe. Olwaleero International Criminal Court ewandiikidde ffe People's Government tibananga omusango gwe mwawaaba mwebale nnyo era kati tutandise ogukolako ne gavumenti ya Uganda yeetegeke okwewozaako. Like ekikere bakibikira mu musana nekirinda enkuba nekiryoka kikaaba. Kati aba ICC bawulira ebiri eno kwekugamba by the way katuzuukuse n'omusango guno. So okwogera kwa president kwayogedde after these raids kumazeemu amaanyi. Abadde tayogera nga muzadde w'abantu aleeta ebigambo mu ngeri y'ekintu kiramu era ng'arecognizinga ffenna tuli ba stakeholders era nti ffenna twetaaga okukolera awamu. We have behaved so irresponsibly. The extent obulwadde tuli makati yo palamenti etulebisa ekiteeso. Twebaza Mwami Museveni alwanyisiza COVID mu Uganda n'asinga ensi zonna ze twali tuwulidde. Kati gwe omuntu bw'oba omaze omwebaza kibanga ekigamba nti olutalo luwedde. Now you are decorating heroes. Faba omuntu abagamba obulwadde tebunnagenda mulindeewo. They were so much in a hurry. First of all, they have betrayed themselves. Okulaga nti kino to them it is an opportunity in a disguise. So tugambe nti baagaana okuyimiriza okugamba nti COVID yawe mwakyalimu nga kiyinza okutaataganya akalulu. Nga balina okugamba nti awe bakulawuninga Museveni. Ekyo ne bazaayo n'abaana aba candidate classes ku masomero okulaga nti gavumenti COVID emulwanyisiza tutandise n'okukola partial opening up. By now, the only job that has not been opened up
is the beer industry, the alcohol industry, okutundira mu bbaala n'ekirala ebivulu by'abayimbi naye ebirala byonna babisumulula ng'era omuntu alinda bulinzi. Maybe one of these days they will open the banks, they will open the bars, they will open the concerts. Abantu ze bagenda mbasanyukeeko. Naye bw'olaba obungi bw'abantu ate abafa COVID ate kyeraliikiriza, especially so nga tewaliwo na effort ya sensitization. COVID is both a physical and mental illness. Mental in that abantu abamulwala tebaagala bannaabwe babanye. It means a lot. Kati nga nze nambuze nga namulwadde wano soogera kubanga olunaga nti mulina ne bwe ndiwona nzireyo mu community empite abalonzi abaaye mujje mbabuulirira byakalulu bagenda kudduka nga beeyongerayo. Eno idea y'okutwala omuntu ne mutaganya bantu kujja mulaba n'afa ne mumuziika ebadde nzibu nnyo. This is a matter eyalireese all stakeholders together. Kyaki kuba be bakola ku mbeera z'obuntu, embaga, okuziika, okubatiza abaana balina okubeerawo. Culturally waliyo nti namwandu afudde, manya nti omukazi baafudde naye namwandu taliyo kubaziika, tewaliwo kuŋŋaana waka. Ebyo cultural leaders be baali badde babibuulira abaki abantu. For the first time nali nsuubira okulabako Besigye, Museveni, Mao, Mugisha Muntu and others, Kyagulanyi in a single meeting nga bagamba which were now kuba basajja bakulu balina okulembera eggwanga lyaffe obulungi. Lastly, constitution yateekawo obuzibu nti president asobola kweyongezaayo naye the situation gye tulimu was not foreseeable in 1995 bwe bawandiikira ki constitution. So amateeka tegabeerangawo kulemesa bintu. Amateeka gabeerawo to resolve issues. If you say a law nga lyo libeerawo kulemesa to deny answers, that's a bad law. You just repeat it. Laws are supposed to resolve situations. So, Museveni, it was time for Ugandans, first of all, to dialogue. We would have 4 separate groups discussing. The first group is of politicians. Tutuula ffenna ntugambale bino nga tubiraba tuteekeyo okulonda. 2, walibaddewo another dialogue ey'abamedics. What can we do? Tulina sente ze tuinvestinze mu research. Ekyokusatu, we would have the cultural leaders and religious leaders in a group eyogera ku social issues, embeera z'abantu. And lastly, we would have a section of our wisest, the most clever people in Uganda. Nga tebali ku partisan politics, nga bo batuddawo bagamba how do we fix the economy in these situations. Ebyo nga mubyogedde for once ne muleka partisan politics wamwe wabbali. Abantu bonna ne bakya appreciate COVID mu Uganda yatuyamba ofuna new approach ku issues. Kyalibadde kirungi nnyo. Weero obuzibu we buli mu ggwanga ne tebwalifuuse crisis. Right now what we have is crisis bordering on anarchy.
Yes. The possibility that many people are going to die is so high. Abantu bagenda kufa bangi nnyo. Ekyokubiri, n'amagye gatandise okutta abantu. In only one day, they killed 28 people. Abo be bali officially. Yes, there must be others. Abantu nga bagyewo mirambo gyabwe silently ne babaziika. And then I suspect waliwo n'emirambo police yakwese. Yes, people abagenda mu ggwanika to fetch the bodies of their loved ones. Bagamba nti eriyo emirambo mingi nnyo. Ate nga yo gavumenti erese figa ate ntono ennyo kozi monda yagambye nti abantu bali 2 n'okusoba ate yo gavumenti ekugamba nti abantu bali 2. It is possible. Bw'olaba gyengeri ekintu gye bakyandolinzeemu olabira ddala nti abasajja bano babadde balinda bulinzi. To them, they have been waiting for this opportunity. Museveni ayagala nnyo ebintu ebirimu violence. Because as he said NRM is a master of violence. Kyovudde oli agamba temujja kuddayo kukwata ku NRM wadde obasemberera wadde okukwata ka t-shirt kaffe nga kagudde mu kkubo. Waliyo ebintu that insult the intelligence of citizens. N'okukwata Bobi Wine n'omukuba emiggo kukuŋŋaanya abantu eri Bebe Cool nga naye akuŋŋaanyiza agenda yeetooloola districts ez'enjawulo. Difference to Bobi Wine candidate. Bebe Cool si candidate naye ate yalina omukisa okukola ebintu candidate byatasobola kukola. So what I say, Ugandans have been highly provoked. Abantu tebanayagala kulwana. Naye batuuse mu kiseera nga bali so hard pressed. You can't believe when the madness bedevils the full society. Abantu bonna ne bagwa eddalu. So that people abalinganga were so traumatized. We got so stressed up. Ate engeri gye tubadde era weak. We suffered a breakdown. Era manyi n'abantu abalala bangi abalina obulwadde obutawona nga nze bajja kwesanga mu mbeera eno kubanga ebiriwo byokka binakuwaza. Ate ng'obulwadde obumu kasita onakuwala kasita weeraliikirira bufuna an opportunity to make a comeback. Yes. So katulabye nga waneeno oba tetwawudde nti babavubuka oba bakadde abantu ogambe nti abantu babayiriddewo omubiri oluvannyuma lw'okukwatibwa kwa Kyagulanyi. Kino kyabavubuka oba abantu bonna kye baakoze mwabadde mukisuubira oba tusuubirayo n'ekisingawo okubeera ekibi? The worst will be Uganda becoming a Somalia. The possibility that we are going that direction is so high. Ekirala tewaliwo yatuyiriddewo mubiri. Teriyo wano muntu mukono asituka kulwanirira ddembe n'agamba akikolera nze. Me and my few children singa nange mbeera indifferent. Abaana bange benina ne mwami bakireke. Tusobola okwewugulaza ne tukuŋŋaanyanga ssente ne tubalabirira. We can even decide to go to exile. Kubanga situation etuweesa asylum anywhere in this world where nobody atamanyi tinze government in persecuting. I can get asylum in any country I choose to. Era ate ne bandabirira n'abaana bange ne mba bulungi. So tewabaawo omuntu yenna agenda mu town to protest, to demonstrate against the situation in Uganda, to be part of a riot. Nabagamba enough is enough. Nagamba kino nkikolera Nambooze. Era abaserikale bo balowoozezza nti kino bakikolera nze. Ne bagenda ne bakuŋŋaanya ebifaananyi byange byonna ku makubo ne babitwala ku poliisi wali.
abantu bonna bajjako ekifaananyi kya Nambooze n'ekifaananyi kya Bobi Wine bajja kukakkana kubanga be bakolera. Ugandans should know teriyo muntu yanjiyiddeyo omubiri. In any case ffe tubayiirawo omubiri. Nze kakati nina omwana wange mulwadde nnyo. Bajja ne bakuba tiyagaasi mu nju yange. Buli muntu obulamu bwe buli bwakula bulala. Omwana n'afuna reaction embi. Baŋŋambye kati n'ekiro okwebaka kizibu kuba tassa bulungi. I'm doing everything I can to see that he goes for further treatment under better facilities. Abasawo baffe wano bamanyi ekyokukola naye tebalina equipments, tebalina na drugs. So nga nkyanoonya omwana gye mutwala naye oba okyali ku mwana ne wayingirawo bino eby'eggwanga. So tetuli bulungi taffe, tetuli mu ssanyu. Last question mpoza omuntu abuuza oba biri bwe bityo lwaki temuzira kalulu? Ekitugaana okuzira akalulu, it is not because we trust the commission, it is because we trust the people. We think the kiseera kino ekyakalulu mulimu golden opportunity of reaching out to people, to continue to plead with you Ugandans, to direct you, to give you guidance, to sensitize you and mobilize you on how you should liberate yourselves. It is your job. First of all, fetwagamba tetulikwata mundu kunoonya mirembe. We believe in a peaceful change of power. And the biggest ideology is that power belongs to the people. Yes. That they will arrest him 3 days to come, over 4, over 1 week, because kyebamukwatidde kyeki kyata kuba kati bwe babadde bamuddamu taddangayo okukola ki. Because tebamusiba lwa kuŋŋaanya bantu, bamusiba lwa kwesimbawo. Abantu banjayo bakuŋŋaanya abantu ne bakolakola ebintu ebyo tebabakwata because they are not threatening power. So kati Kyagulanyi kyogamba agenda kuva mu komera alangirire nti bane kampeni nzirese mu abantu abadde bakeera ewange, mu abantu abadde bayimirira ku makubo tuweeva atimi, mu abantu abadde bajja mu meetings zembayiseemu mulekerawo okujja. And would you call that a campaign? It wouldn't be. Yeah. So ekyokuta Kyagulanyi kiri temporary. In fact, see ensonga. What we are advising is calling off elections. Bannayuganda muteeke gavumenti ya Mwami Museveni ku nninga to call off elections. Bwe tumala calling off elections tufune national dialogue twewe Uganda empya. The other one.